Alright, guys, kye kiriwo obulamu, kye kitambula, kansuubira nti nga muli bulungi nga buli kimu kibatambulira bulungi. Guys, waliwo obubbi bwa ssente obuli mu Saudi, bwe nsabye njogereko ko nammwe. Kino kigenda eri abali mu Saudi mwenna, oba abali mu Saudi mwekka. Kino nzize nga nkifuna mu Saudi Arabia. Ate nno ekyewuunyisa nga kikolebwa abagagga bennyini ab'omu Saudi Arabia. Simanyi buzibu ki obuli ku Saudi Arabia n'okusasula. Nga bwe twabagamba nti Saudi Arabia y'emu ku nsi ezitakwasa made sente mu ngalo. Ekyo bo tebakikkiririzaako ddala. Takkiriza kukwasa sente z'omu ngalo. Ekyokubiri, Saudi Arabia y'emu ku nsi ekyasinze okuzibuwalira nnyo ba housemaid mu kusindika sente. Okusindika sente mu Saudi Arabia kwa bei nnyo nnyo. Kati waliwo obubbi, bwe sinaba kumanya oba kituufu buba bubbi oba waliwo ensobi ekolebwa. Bannanga muntu nga yeekakasaako ko ku IT oba muntu ng'olina omulimu ng'okola mu banka. Mostly Uganda, bannange tusaba kutuyambako tukakasize ddala ekituufu kye ki obuzibu buvaawa. Saudi Arabia waliwo kye bayita STCP. Direct from the boss's phone, bagagga be bakikola, sinafunayo kesi nga ya mukozi ku mukozi. Omugagga akugamba nti asobola okusindikira sente zo direct ku simu ye ne zigenda mu Uganda ku account oba wonna w'oba omugambye. Ntegeerekeka. Kati n'akwata sente zo almost za myezi ena oba emyezi etaano n'azisindika ng'akozesa eyo STCP oba munaasobola ogira basimanyi. Bwetyo bweba STCP. Njakka kubanga nkapostinga waggulu wano. Kyokka bw'amala okusindika. Ka risiti akakuwa ng'ako bwe mukalabye oba bwe ngenda okapostinga waggulu wano. Mu Uganda sente tezigenda ne wano n'akulaga nti azisindise. Kyokka nze ngamba abagagga bennyini be babba. Reason being, kesi ezo zonna ze nfunye zifolinga down oba zigwa butaka. Si wininga ngako kesi ya bubbi bwa sente mu Saudi Arabia nga yakantu kano ka STCP. Buli kesi yonna gye nfuna omugagga abeera rudi nnyo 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 nga bw'okitegeera. Era omugagga abeera guilty eri omwana oyo. Jukira omwana amubba ate era omwana n'asigalawo ng'akola. Omwana gwe bakasemba okubba kesi gye n'akasemba okufuna n'amaanyi gampedde baamubbye 4 millions n'ezigwamu ziri millions nnyanga mu 5. Yeno yennyini receipt. Millions nnya mu 5 ezo ze babbye. Nga, I'm sorry guys. Millions nnya mu 5 ezo ng'omwana yaakakola omwaka gumu. N'amaanyi agakola gaamuwedde era omwana ayagala kudda Uganda. Omugagga yamugamba nti ewa sisita we ne maidi we wa sisita we bwe batyo bwe basindika sente. Bazisindika direct from esimu y'omugagga. Guys, mujja kunsonyiwa SC yafunyemu obuzibu etonya. Era n'amutegeeza nti sente zo zino tuziwe driver azitwale ewa sisita wange. Sisita wange azikusindikire. Omuwala n'awaayo bulungi nnyo details ne batwala ewa sisita we, sisita w'asindike sente. Abe Uganda ku banka bagamba sente tezajja. Bo tebazirabako ku akawunti. Ono ye agamba sente zajja. Ntegeerekeka. Bwe yakonsalutingako omuntu omulala, yamugamba nti abantu bo e Uganda be babba sente. Nti sente zaagenda, baziggyayo, bo ne bakugamba nti tezizze. Omuwala ye agamba abantu bange mbeesiga nti era sisita wali in charge of okuggyayo sente ezo bino tabimanyi teyasoma nnyo tasobola kubba sente. Naye nga kesi ate nze si gwe gusoose gifuna era namugambye ab'e Uganda si be babba sente. Naye wano under transit yawo abawala bo bano balina engeri bwe bakazannya. Kali mu Saudi yokka sinabakawulirako mu nsi endala. Saudi yokka ye kalina ye akugamba agenda zikusindikira ku simu ye. Kwennyini. Era ozimuwa era n'akulaga nti nno azisindise. Naye wakati awo under transit e Uganda ku banka bagamba sente teziriiyo, sente tezaatuuka. Yo n'agamba sente zaatuuka. N'agattako okubeera omukambwe ennyo kyekindaga nti abawala bo bano bennyini be babba sente. Bo bennyini bano be balina enzannya gye bazannyamu akantu kaabwe. Eri sente ne zitatuuka. Kesi endala zenzize nfuna zingamba.
nti ya Uganda sente tezatuuka ne bazikomyawo. Kesi nje nasokira ddala okufuna ya ngamba sente zatuuka ne bazikomyawo olw'ensonga ebbanga lyayitako nga tebazijjayo. Nensigala nga si mumativu. Kesi yaddako egamba sente Uganda tezatuuka. Kesi zonna ze nzizenfunaawo ziringa mukaaga sente Uganda tezatuuka nga yo omuwala gw'agamba zatuuka. Kyokka reaction gye tufunira ddala okuviira ddala mba boosi abeera girute nnyo, aliya kitinga nnyo, ayaka nnyo, abeera muzibu nnyo ng'asobola n'okukola ekikyamu. Abaana bonna baluuza, tewali sente zaali zinunuddwa. Asobola okutuyamba ku nsonga eyo aveeyo. Bo bagamba sente zigenze Uganda. Ntegeerekeka. Naye nga Uganda tezituuka, oli bw'agendayo okuziggyayo nga bamugamba teri sente. Wano nga bo bagamba sente baazisindika ne risiiti baagikuwa. So, katwala omukisa guno okuwoninga bamikwano mwenna abali mu Saudi Arabia. Guma bakuteme sente nnyingi okusinga okufiirwa mu nfiirwa eno. Bakaita STCP. Dairekiti kusimu yo kuno kwenyini kwa achikolera. Mbwa kuzikusindikira Uganda. Tokiriza kintu ekyo. Mugumire Western Union. Kyokate kye nazudde kyewuunyisa. Mu Saudi ne Mobile Money jeringa bwe bikola wano mu Dubai. Abaana abali outside mu Saudi abatakola mbiyumba. Basindika enemini zizo naze baagala bo basigala basindika. Kyokka abali mu kiyumba. Beba facing a challenge ye ya sente. Okusindika mu Saudi kwa bei nnyo, ate omugagga takkiriza kukwasa ku ssente. Kati bwe zimala okuwera miliyoni mukaaga, miliyoni nnya, miliyoni ttaano, n'akugamba mbu ajja zikusindikira kuba wali bajja kutema nnyo. Bw'olugwamu n'okkiriza, e Uganda balaga tezituuka, neno nga teziriiyo, kati n'osigala awo mu bbanga n'ofiirwa. Kesi zonna ze nzizenfuna, sova kamingangako kesi n'emu, mbeera feria. Totally. Sova mikwano, mbadde mbasaba. Mubere beegendereza nnyo. Ono gwensembye ye alinako omuntu omulala gwe yakonsultinze n'amugamba nti abantu bwe bajjayo ssente ne bazitwala ne bakugamba tezatuuka. Naye ye takkiriziganya na kyagamba tekisoboka. So bamikwano abali mu Saudi Arabia. Mwegendereza akantu ako ka STCP. Kantu kabi nnyo. Baana bangi bakaaba.